no omusoga ne wabana center soro kunonya license mukizo tunde bikajjo ewaka kiro barugazi factory ne mubula ne abayina zi license tebalima na bikajjo bavene bajja kati obwavu obuli ebusoga ate kakati sibe balonda kyagulanye buli brand kusigalanga muri banaku the way forward kuma mwana weno government ne bana aba raping is not going to help you. I have a miserable life bucyanagano okuvuma Bobi Wine n'okugana okwogera ebirungi. I mean n'okugana abantu abali bangamba ndekerawo okwogera ebirungi Bobi Wine byakola nembaga no it's not all about Bobi Wine. Nze ne waba muhozi ne wa Museveni ne waba Sare ne waba Janet nakola ekirungi I will come here and say nenjagala oddeyo gambe jakana ebintu ebi ate ngenda bigamba abantu batuliza muti mwategedde kyagudde ku jakana. Jakana bamaze ebbanga nga baagala omukwata asobola okubanga omutima gwe gwatondewaliddwa nga si mugumu nga buzido katosobola comparinga Bobi Wine bwe muba n'akantu akasuwa akaleka Uganda ettala ya Uganda eryawa moyo omusajja Bobi Wine kyobola aba struggle kankikunyonyera bulungi struggle eno Bobi Wine yagitegeera struggle egenda kubeejo struggle egenda kuddira abantu abamu batendewadde nga bawadde ssente Bana flash lecture Uganda tutuse mu kizimbe okuboberezanga bulijjo okubasomesa okubajjukiza n'okulaba embeera eziri mu nsi yaffe Uganda. Olwaleero tugenda kutambulira abantu wafunyemu obuzibu bw'amaanyi. Abaana amasomero bazeeyo naye ebintu bifuuse bizibu. Kayinga tunatandika aba document ze regions zisatu statistics n'ekitadio polls ku page nti Busoga, Buganda, awamu ne mu East. No, ne North. The regions zokka ezina abaana abasinga abali affected mu kufuna embuto abaana b'obuwala bangi na statistics East amuli Busoga ojira kula mu community camp East, North ne Buganda e West mie statistics yavudeyo jiri mu mitwalo gina ku community linda kuva community gomanyi nti no bucha Museveni atandika kufuga talaganga konti mu Uganda waliwo ebichamu atenga bingi kati waliwo omusajja yangambye wisdom eyisingiro nze nvaayo ogamba nti eyisingiro wakyali amasomero g'ettaka n'ennyumba z'ettaka olimba tegaliyo ne mugamba obeera wa mbeera bula ne mugabo gira obeera mu muzira nze simanyi yo district esinga bunaku na bwavu mu Western region nga yisingiro yina gyomanyi gwe yisingiro era wongamba amasomero g'emmuli sinattaka emmuli eyisingiro n'ennyumba bakyazimba za ttaka tofaayo gwe kulonda mu community obadde olina community gy'ogamba olabe anti labayo nedda tofaayo nze mba ntegedde okujjako bali abatulaba report Museveni bwe kyajja kufuga mu 86 ayagala nnyo okulaga bannayuganda oba tayagala kwogera ku kibi kiri mu Western region. Tobola baba Western bonna abanaku n'abaavu batya n'okwogera. Okimanyi nti nno nze abaana bangi nnyo abantu bangi nnyo abali mu Western region bangulira data lwa nsonga kimu batyanga okugamba abannayuganda tinaffe eno gye tuli ekiruhura ntunga mutuli banaku abasajja bayisaawo amasannyalaze ne gagenda mu faamu zaabwe tapu ekiruhura gendo labe ne mu town council ziyitawo buyisi ne zigenda mu faamu y'omukulu omu nga bo basena mazzi ga mu kidiba kati ebyo propaganda kyova olaba kati kankubulira ekintu kimu constituency Museveni yatematema mu Western region gwosobola obutazimanya muwendo ne be babagamba bifu kati bakugamba balinga abagamba nti mu Western region teriyo bafuna mbuto buli kintu kyonna kibokke nti kirikiriya kiryokke mu bana abasula entinda ng'eri walinayo faamu abalina emmundu eyo negwe gende gedisukiza Western newobugenda Sembabule genda obuuze gende Rwemiyaga wagundi Osekikubo olaba obunaku obuliyo n'obwavu Abasekikubo bafuna omusaala gwa parliament era nze musasala nnyo Sekikubo naye nga hafu yagwa akumalira mu constituency
abaziika abalwaziza abakola batya basekikubo abola kyobola sekikubo kutesa amwesimbako n'amulema lwayi sekikubo wafuna omusaala hafu y'omusaala gwagumalira mu kuyamba bantu singa bali bagagga kyogamba singa takola singa kola kati now ebyo statistics mbu okay nchikiriza mu Western region yesi wongamba okufuna embuto nchikiriza why teri okujjako nga omuntu abadde takimanyi Western region abantu ba prayinga nnyo sex n'okusinga omuntu yenna gukyenjogedde okitegedde mu Western region era omusoga ava mu bimuli mu bisikajjo kati omusoga ava mu bikajjo n'akwatirako wood taddamu kutambula na taddamu kutambula achishe bali abaana ava bwati nga akutte enkumbi mu bikajjo ate ye wayagalya mutuntu n'akukyamya bwati akwata oyo wood tomala ntino munene wood agenda okoma mu myezi 3 nga nenkana otegedde kyengamba kati aba ekyokubiri chechi kati kankubule chechivirako abantu oba abaana okufuna embuto like that one of the reason is bwavu enze na minister no education ngagamba mbu abantu ba Uganda tebakumye baana baabwe ekyo kyali kituufu kwali kuduulira abanna Uganda mu America abaddugavu abaana abato abafuna embuto baki because yali intention y'abazungu kuddirazo community z'abaddugavu kubasubira mu bwavu mu Eastern region gye mujerega busoga abasoga abadde beekolera bali mebikajjo ne babyegulira ne babetundira kukakira oba bikoze bitya lugazi we babasera ne babitwale Kenya right now omusoga ina kujja muntu muvandimwe yaina do you know nti abantu bali mu Eastern region okutunda kati ebikajje wa kakira obe wa kakira lugazi factory okutunda ebikajjo beweri midde oyina okunonya Kaye Wisdom ayina license no bikuza Kaye Wisdom nabitwala mu lugazi no omusoga ne wabana center soro kunonya license mukizo tunde bikajjo ewakakiro ba lugazi factory ne mubula ne abayina zi license tebalima na bikajjo baveri ne bajja katuliriza kyendeta kati abasoga abo bwe bamala obba license ne basalawo okugenda okutunda bikajjo Kenya kati etteeka lyajja tokkirizibwa kutunda bikajjo Kenya basobola okuba amasasi kyokka tuli mu free economy kati wandilese omuntu nti wemba sola tunda kinchange mu Uganda kansitunde Kenya tebakukkiriza lwansonga bana basajja bajja twavuwaza kati obwavu obuli ebusoga buli planned by ateka kati sibe balonda kyagulanye buli planned kusigala nga muli banaku wano mu Buganda Katonda yayambye abaganda ba wano singa abaganda balomba ne Katonda ayambye Buganda omanyi ngamba Buganda sigamba baganda people only ngamba abantu abali mu Buganda Katonda yayambye abantu abali mu Buganda kubanga enteekateeka ya the regime was make them poor wano Katonda yayambye abantu abali mu Buganda singa tuli banaku nnyo nga batusekerera nekikyaganya kati abasoga abali bali mebikajjo bya kamasho tebalina gye babitundo ino okujja ne wegayira Wisdom mu muvandimwe ayina certificate nakudondola ate kati batulanga abamafuta abaina certificate abaina license tunde ebikajjo mu factories batono bemanyi basobola okusalawo ne bagamba emmotoka kati leero tugigula omutwalo gumu kane bagigula gumu buli ayine okujja nga bigenda kufiira ku mmotoka yo kati abaana abasoga abava mu busoga siga abasoga bokka naye abava mu kyabazinga that region bafa obwavu lwansonga bali bagula zi primo bakola ki kati now barizotinga ze mukunywa mwenge walaji nakwebaka n'abakazi kachovola ne bali abaana abatoyi bali baweerera kati omusajja atuni obwana buwozize emyaka 13-14 bugendewa busiba mu town kina kuplayinga sex ekyo kigenderwa kya government ezitaagala abantu baazo kuwaya kirala toleta nenda kankuwa kino nabadenda banamboze yayogedde ekintu yagambye bwati actually it's true abantu tebamanyi kino abazungu bayiye empiso bamanyi woogwa ekiko bw'ogoba oti ekigo bw'ozimbako akantu kyenda oba kinana ku 10 osobola okudevelopinga time to come kyebayita blood clot singa ogwa ekigo doctor n'ozimbako awantu oba samuya ekyo ky'ozimbye singa tekiddayo mangu kisobola okudevelopinga kyebayita blood clot muggwe kati abazungu bayiye empiso gye bakuba ng'ogudde ebigo ebyo ozimbye empiso bagikuba mu skins
muskini yo empisa eyo n'agikuba si buno bunansinansi erina kubanga bagyegendereza okwashuminga nti singa blood clot ejja emala ne developinga muggwe tofuna blood clot mu Uganda empisa eyo bagijja Kenya twakizudde wano nga Nambozi yamaze gwa kigo ne bamutambuza mu malwaliro ga wano dokita n'amugamba empisa eyo bagijja Kenya ate tosobola giteeka ku baasi anti Kenya togula ddagala waliwo omusawo agikuba ebeera mu mpiso nga bagikubye kakati ogitambuza ku baasi otuukawo netuuka efudde olina ofuna omuntu n'alinnya ennyonyi n'agenda e Kenya oba kwagakaana hospital e Kenya ne bagikuba bulungi nnyo mu mpiso yaayo n'alinnya ennyonyi ogikuleetera wano oleme butafa naye empisa yegula between 7,500 ku kakadde Nambozi yabitugambye naye ng'ogitaddemu tiketi omuntu mbuuza ekibuuzo olowooza gavumenti ya wano ku bubbi bwa wano ne bali wano olowooza tebasobola kuddira ne bagana naye empiso lwaki tetukiteeka emulago alisa abantu bagigula kakadde oba emitwalo 5 oba mmeka do you know why? They don't care about you. They want you dead, by the way. These people want us dead. Chopola neddagala lijano, they don't care. Obali for them. Nze bankube eddagala ne mala nengena mu kanisa okusaba. Ne who cares? Lyebaleese nga mbutufu gwe okimanyi dokita twali wano oba eddagala lyava nnowe oba lyava tono nga eri baliganye ffenna twamanya ne muneekwana nali ngenda kutambula ne nteekawo omukono ate onookola otya. Balina okufumira. Now government ya wano they don't care. Bino byolaba kati olaba bino mbu abasinza okufuna embuto ba Eastern lyessanyu lyabwe. Nange twade tugezaako kwebuuza why is it so? Lyessanyu ate kakati balina okuleeta bagenda kuleeta endala abantu basinza okwetuga mu COVID ba Northern ba Eastern ba Kaye mayiro kina kyobuuza bagambe bati most regions affected by teenagers pregnancies. Notika region esooka ne district zacho Obusoga region Kamuli Mayuge Buganda Mukono Sirika kasonge kubuze bwe bama dino lupapula wa government linako bafulumiza region esyasinzeemu abantu okufuna embuto abaana abato ofuna embuto wuliriza bandi badde baleetayo n'ekirala tone wulira kino ekino bandi badde baleetayo ne report nti ekamuli abaana 100 bafuna embuto wakati nga ba myaka 14 bantu tenavunanzibwa kubanga abaana babamanyi ne batugamba ku baana 100 twakwatayo abantu 7 ababakozesa embuto obiraba mwomu tebalina gwe bakwata kubanga baagala mufuna embuto mube useless hani anakula mu faamu zaabwe abo benyini ati baagala buno obusogo obumyaka 13 muzaalo bwana bunne bwabo bubeerawo nga bukopi bugende kirihura bukole mu faamu mbuulirayo report kati kankubule gwe hudo okimanyi wano nomala oddira n'ogamba nti nomala okuba simu 99 tola nti bagikwata ne nomala ogamba nti waliwo wano Kaye n'emmundu wallahi n'okyogera bwogezi waliwo agikwata osobola okulaba tanka wezijja na buli kimu kubanga you are threatening their leadership. No bagambye nti abasoga bafunye embuto bali 100 bagamba singa babadde miliyoni anti babaagala ani anakola mu faamu zaabwe. These people they don't kwekakula kubuli president yensetegerekeka president nabanga afuga nawulira report nti ekamuli abaana 100 newspaper kamasina munje wajava bulungi wansi wano nti abaana 100 udo kiwulira nti babafunisize embuto ekamuli Kinyata na tugende wa Kagame ne bamugambe Masaka omanyi nti Rwanda waliyo Masaka nti Masaka abaana 100 wakati wa myaka 13 babakoze embuto kyaddako okubuuza asooka n'agoba DPC RPC wa region ye bonna babagoba mu police n'aleeta abapya ng'ayagala okulaba abantu 100 ababafunisa embuto ate munange baba wano president omanyi kyaliko ye kutwala bino bisirusiru bibloga bye naale mugundi kyankwanza my daughter ne byasamira eyo bino bimufaako abo biri byasama Kaye kino nkigamba Doctor otegeere Uganda tekyali atufa kati lemiteri doctor nzo okimanyi nti URA yanteekako omusolo okimanyi n'okutambula kwange kuzibu na buli kimu kizibu era nze staff naye muntu anyamba wanandaba ku flashlight oba ku point media oba kati oba ogenze n'ogamba omukazi akubidde kuva Czech Republic nga yeewuunye engeri gye nayogedde ku Senfuma kubanga nze ndi political and social analyst
siri bloga nze nkwata nsonga nejjo toyagala ne nkugamba natandika okwogera pasa Sefuma nga bambalowooza wisdom bagudde eddalu biki ebyo kati oli ali sifunanga nayo na simu kuva Czech Republic kati wangamba okungulirayo data be babanyimirizaawo otherwise mmwe betulwanirira abali e Bulaaya bwe mulowooza kaninda wisdom wange muteekeko bannanga nsesa tubulire Uganda weetuuse nga tolowoozezza nti naye wisdom akola n'abantu bameka nti waliwo Wood gwe tutalaba waliwo Tony abeera ku kamera waliwo dokita naye bano bakyali bakikola batya nga tusobola kirowooza then you are not contributing to the struggle kubanga nze byenjogera bye bigenda okujjawo bano abantu bafunyemu n'akatengo nkugambye naga wisdom wayingira e Bungereza tufudde ke katengo kali Bobi Wine ke yagamba abantu petulowooza nti tutya basinga tutya otegedde kati nze nepimye abantu wano besi gye bamugana okufuluma Bobi Wine waliwo bamugana bwe nawulirako nti naye munago bagaanako okutambula tamale mirundi senior kati ne wisdom oyo ge bayita amaanyi ne waliwo asobola okukwata bino ebikere mbubaganyirire ebikere ery'amabeere agalinga amakuti y'okutambula ye ligendewa lyo bali mabumu bize nawulidde lyewana nafuna viza America nengana kubanga ndi bize wa mu butogo mulino okwoka yerisiba liwe mulira to go to America to do what where nenze naina shonga bonaba bawakana bati nalaba yichulinga nayaseka wisdom bamutumebekajjo ne bamutuma fene w'abantu era ali mu nyumba yako nkumuka kubanga bo bamanyi nti oyimirirawo mukutwala fene tayogera ku shoje naina kubanga ekyo kikuba bloga benale mabasiba basama nokulo oli muzeyi waabwe akaddiye otegedde so bino byobadde ompadde bino tobyogera bwogezi naye gwandaba we bakibuuza wisdom okijjamu ki tegeera nti eno government tekwagala ekwagala oli mulwadde wa siriimu oli mulwadde wa sikosero oli mulwadde wa mitima wazaala abaana bano ofisi zaako basatu oli mu bwavu obeera bwayise twababuuza ani yaguza we munyonyo gwe njagala dokita tufune sente ngenengula ploti wali kumaze emunyonyo ojja kulaba RPCDPC buli omu ng'abuuza ani yaguzaawo webagamba Kaye bagambe eyo ploti ya government waguze enfu ya government ekoti zaabwe Blandis Ministry ya Lands yabo walabye omukyala gwe bakutte byenca mwamulebe tone oyo mukyala gwe bakutte wa Lands yakyasinza okuyomba ne Betikami yakyasinza okuyomba ne Betikami nenga wa Lands Betikami amugamba okukola byali mukyala munyoro omunyoro bali bantu bagezi nnyo nga tubagamba ebya kisiru n'alemerako ne baleeta omulala bamusibyeko ku bintu bira misuse of office gwe wadde bamutwalira luzira ng'omukazi alina mukawuli akutte bw'ati omukyala byenco munyoro ne bakwata abasirikale be ne babatwala luzira kigo why mbuba obstruction of justice omusirikale akuuma omukungu bojja bwoti okwata omukungu baba bamutraininga kukuuma mukama we kati bali bajjanga tebalina warrant of arrest bitya ne babagamba nedda tomina gye mutwala baba tutte ekigo eyo yensi gye tulimu kati bino byogamba embuto bacha gwoba olina akaana kakawala kekulize funayo ticha akasomese naye bajja kati kakubule gwomanyi kubana abakungu ba government nemba n'omwana omwala ne bamurepinga basanyuka busanyusi ne bali embuzi basanyuka busanyusi nomala bagamba nti wisdom alwadde enziku baka bana wisdom tugenda muona mwaka ogujja kirabika afe gwomanyi wembali mbali bukiika kati bino bibasanyusa kyo bola government America state nemala eyogera ng'olupapula lwa government oba Fox News oba CNN negamba mu California abaana 100 wakati w'emyaka 13 ne 15 babafunisiza embuto president asobola n'okule governor yennyini basobola n'omugoba meya wo California bamugoba kubanga baba yataga report ku baana be bakwata ne bafunisa embuto wakwata ababafunisa embuto nedda kubanga this is nankani under age rape baba rapinga ne president omulaba agenda ne bino bloga bye NRM oni mutabani wa treatinga bali eri banonya bisanja because they don't care. This country is bogus because nabamuga bali bati okumanga kinyiza the same case mu East North just recently eno company badde ekola enguudo wajulirako abakozi company ekola enguudo eyo bafunisa abaana nkiddamu
just this year, no last year, bafumisa abaana over 1000 abobuwala embuto nga bakola mu nguudo mu covid muno period. Kakati tubuuza ani nanyini company construction government yasirika busirisi zabwe goraba nalaba no muyingo nga bananga we are going to trim the schools which high fees nengamba lengero muganda ono Buganda tukyayina baganda amasomero agasinga okuba agakabigabwe n'agali aga government bageguza full stop. What do we have to do? Nothing. Bageguza kati chobola n'amalwaliro agalimu ebintu ebyo bamedibitya biche gonna gaabwe kati company ezikola enguudo zaabwe nawe zijja mu kitundu ne zirepinga toliwulirako nti bakutte gundi kati abayo nalabye omusirikale yakubye wa traffic essasi owa traffic bamutemyeko okugulu owa traffic yayimiri owa majje bazze ne batomera owa traffic najja n'abakwata ne waba akavuyo ne bamukuba essasi bamutemyeko okugulu owa traffic naye omanyi kye batugamba tukyanoonyereza enangeera ate osukkawo bana mwana wana duli agamba ki mwana choba hana uli amukwano go mwana na duli jakana jakana loya wange jali mumuleke batubuziza chembaza je ziri nenkwata ku mutwe tamale yalubuziza gundi chembaza je ziri nenkwata ku mutwe nengane tone nganyiganyiga obuzaida chikameka bana tuina no producer tone lumujja mulabako tuina wudo nde camera lumujja bayita wano mu live mbalabeko basajja bakabinyo ndabajiganyiga obuta sawa twakatwale dachikameka mayimu naye tonda wange jakana mukwano gwali ati din awajaka tetugenda yesa tugendayo awutuse uti nadda jakana kuja ngonza kubiri lwasito yagala mbuze jakana kati tumaja abana abobuwala ntubamaliriza tutya what's the way forward kuma mwana weno government ne bana aba raping is not going to help you. They will rape your kids. They want to nkugambye what raping ba minister benyini atono ngo basanga abana bazibazi omanyendo adeza ze bayina ka doctor ne kusanga kubana ba minister ba wana mbo ina go raping oyagala kufuna ndwadde munana murundi gomu abasinga mbiwulira beba kyatumalidde eddagala lya gundi lyototegedde ndikomezaawo kalbu osolo walwo kye bayita okuweweta entaanayo ng'ogiraba booti n'oweweta entaanayo mbunkwanye minisita oba oweweta entaanayo sina squeeze ki entaana ng'ogiweweta oti kati dokita nga nkuzanga mboli bakuyita kuweweta entaanayo toweweta entaanayo toweweta entaanayo nze bya sexy na bivaako katunda mu government eddako era naddayo kati ndi mbeerera kyobola nze ntumira mmwe n'ababbebi ababeera ebulaaya anti kati bajja kusim dokita kati fe tukyakwana basobola okutegawo omuwala beda okyalina okyo waliwo yagambye namulabye ku show emu n'agamba mukazi wange Kaye gyali mu Uganda buli haga pound era abo mbatumira babbebi sawa nanzija tugendeko mu shower tugendeko mu jacuzzi awo tutuule tulina basa oli mukakasa ntino bebe naye tudde no abantu ati katabayo kyebayita baserebu let me tell you something oyo mukyala ankubidde simu okuva Czech Republic she has something to celebrate about me ndiogedde bulungi oluzungu baserebu bammwe kati osobola okuddira wano busimanyi fresh jjajja mbuserebu no omuntu gwe bayita serebu nti omuntu alina ekintu kyakujaganyizaako bwe ngamba nti Tony bwe muntu nabwe tikagezi munyu wano producer ngamba wood waliwo ekintu kyemujaganyizako nti producer osegedde kakati fresh daddy okujjako what they became popular accidentally mu Uganda abantu tusinga n'abayita abanene bitya we have nothing to celebrate about them basi babagamba bane President Museveni Katonda w'okunsi mukama yatuwanga kiraba wala ne bapasa babyogera kati wisdom lwaki abantu oli asobola okudda mu kamera n'agamba oyo musajja wange era nina omwana we ayina omwana we gwayagala tuzaale ne waba tamuyina physically kye bayita ali mu kirooto ate akisabira Katonda kubanga kati akusinga kakati mwekole muko omulimu kati kankubuulire kati dokita kankubuulire omuntu okuba e Bulaaya naddala mwezi ensi za Europe nga si Poland simanyisibwa
n'avaayo mu kamera n'aganze Wisdom bannange Wisdom kitegeeza abantu balabanga MJ ne bazirika kati nze Wisdom abantu batandise okuzirika kye bayita okuba celeb kye bayita nti kati wenyumirize mu Mukama nti waliwo ekintu omuntu kyakujaganyizaako n'agamba nze oyo mwana ne wanzalamu omwana ogwo kubanga Katonda kyatuwadde kigenda kubbulukira mu baana be tugenda okuzaala. Otegedde ko kyagamba. Bw'omanyi nti osobola kusanga omuwala nga omukazi n'abala bw'ati n'agamba ewaffe bukya batuzaala. Omuntu omu yekka yali avuddemu akuba bulooka. Naye walaba abaana be yakazaala awo ababiri n'agamba naye kyaleka natomera. Nga Wisdom we are here. Yes. Kati ffe batusabira mu makanisa oli asaba n'agamba Mukama because Wisdom is available. And bakubye bugumye yes tuyanziza nnyo mugenda gatako gasaba naffe twambulire tugenda okutambula bwe tutyo temujjako tugatabga tutambuza kintu kino somwe olumebule kutwagala tugende direct ewa General Katumba wa Mala tombuzabuza nakubuza Jakana nze nakubuza Jakana nedda sebo tebunakugwayo nakubuzizza gwe lwaki toyagala kwogera ku Jakana simanya kwadde se tebitumalira biseere Katumba wa Mala muteeke mabbali oli agambye ayina eddakiika 10 lwaki toyagala kubuuza kujja sima toyagala mwogera sima yolina akatengo kyeriko toba n'akatengo nedda takyena tebikyatumala biseera twogere ku Jakana nawazira eddakiika 2 nkugamba kubuuza Jakana gyali ndaba essula agenze essula nti sula Jakana gyali toya ne dokita Tone, Jakana wali. Jakana msajja. Jali msajja. Nabo tanso tuyana. Nati ebyo tetubitwali abisere. No, anadda katumala program bwetu. Producer Gambia yagala program ya lelebe jipi. Kati kankubulira ekintu kimu. Jakana yabadde ki? Jakana tayina buzibu. Mulamu. Sura toyina balance. Bannaye tukusibudde Jakana abatulamuulira abantu batubanja tuli babanja. Tetufumbira ku abasajja bannanga alese kigaasi kyekyo batubanja bannanga abatulaba abantu bagamba nti boye tetujja kweteeka nnyo waliwo nno omusajja gwenda bandaze text emu ng'oli agamba Kaye nabadde ku YouTube channel y'omuntu omukati oli n'awandika naga ono omuvubuka yeepanka naye wendaba bwe bamukwatira si wakabi and I'm like what tebetaaga ntebe tutandike kutambuza kamera tubaleke ku ceiling nti banne tuli what can we do banne no just ignore them actually Ibrahim Kaye ngai Wisdom no todanga mwabo fe abamanyi kyoli nga tonatandika nakwogera tukimanyi kanchidde namu doctor inze I have a miserable life bucyanagaana okuvuma Bobi Wine n'okugaana okwogera ebirungi I mean n'okugaana abantu abali bangamba ndekerawo okwogera ebirungi Bobi Wine byakola nembaga no nze it's not all about Bobi Wine nze ne waba muhozi ne wa Museveni ne waba Sare ne waba Janet nakola ekirungi I will come here and say newe kiba kifuka ti nkyogere ntya tolinawo okyogerera because nze nyimiriddewo to analyze political social economic issues kakati Jakana waliwo Jakana video gye nalabye kamalize ku kya Jakana nze nve wano Jakana ayina ekintu kyalabye yes dakika ntono nnyo tuve wano Jakana bulakwa mumutya Jakana muganda wange naye njagala oddeyo gambe Jakana ebintu ebi ate nga nda bigamba abantu batuuliza muti mwategedde kyagudde ku Jakana Jakana bamaze ebbanga nga baagala omukwata asobola okubanga omutima gwe gwatondewaliddwa nga si mugumu nga Wisdom jjukira Jakana abeera eri simanyi nakasekeruweeru otegedde gw'omanye emmotoka 99 okukimangako nga zikusalako eyo kati nno bajakana be balina otutiira ffe ababeera mu Kampala otegedde gwe dokita nti Kaye Wisdom byayogera mbeera mu Kampala Lubaga basobola okunkima naye nengumya mutwe ne tubeerawo ne tubiisanya kati Jakana ebintu biringa bisatu 1 ekisooka kirabika yabadde tasobola kugumiikiriza kutiisibwa tonna yawe together ng'okutiisibwa pressure yamuyitiriddeko ngalabika kati yalwadde ne pressure tomulaba tuli yali munene ngalabika asobola n'okugwa eri ekyokubiri taata we asobola okuba nga yamugambye naye mwana wange tolaba nti ogenda kunzita ekyo otegedde bino tujja bigazira mu programu eneddako naye nze kati nkuwa preamble ekyokusatu
zisobola okubanga ssente ate alina mmeka nze omusajja agenze n'ayogera nga bayira we muganda jakana muganda wange naye mbutufu nayisiranga ku kyembaze kyemba muzeetaagisa woba looye oba ne wuzi w'ofiisi kati omusajja basobola okuba bamutemedde dokita gwe naawe okimanyi nze bampitako in the bit of campaign ne baŋŋamba ssente mmeka z'oyagala ne ntunamu bweti ne mba respect ne mbala akatono kenina katonda kampadde ne mbala generation erina okuddako ne ŋŋamba ndabyeko abantu abamu nga bali e Uganda nga tetukyalya nabo ne mbaga kanjira mbeera nekyennyina ekkutiya mugizzeeyo n'ensigala kati jakana basobola okubanga ne muzeeyo kati ate balya mmeka abo why va ku family y'abalwanyi ati nkubudi ate balwanyi batya oli baddira taata ne bamuwa uniform etamutuuka okuma bamujoba anti labayo basobola okubanga sente neze ate bamukola ki walabeko Museveni nga yambala gundi etamutuuka baba abo batumukunde bahenule bani bambala amazzi bakutte ye baleeta kisuuka kyonna nakyambala lindako tugenda leka mmalirize no terinza nsinga kwagala Haji Nadduli ng'omugamba mwakisuuka ati tewakiraba bana Ehudi tewakiraba eruwa kyeka bagijja na kumujasi mufu wali ne bamuga jambale mbivuddemu anti labayo ate nga alabika ali muwanvu bali muvandimwe ye sirabangako uniform gye bafungiza wansi nakyakula ku ya Nadduli amwana wange tata Nadduli kayekako amwana nze nakwata nenvumalira eggwala ly'enaarimwe lyali lirumbye family ya Nadduli actually even now eyo family gye bakyasinza okubonyaabonya bana basajja eyo family ya Nadduli oyo family ya Nadduli bye yakolera President Museveni teri yali abigikoledde akijjukira embwa zino tezijjukira oyo Nadduli gwolaba yagattagattanga amakoola ge n'abawa yes my mom told me oyo musajja gwolaba oyo musajja singa alina gundi nankani wofisi nga chovolaba ntino meja kakoza mutale yabakaliramu waliwo parliament yakera ngemujjako manyi meja kakoza mutale ofisi genda kusiko furezo parliament yakera nebuza naye no musajja go tupangisa akola mirimu ki ne bajjambo bakebere bali kakoza mutale yabya masasi ate government yekisasula why those people fought lokwati babani kati meja kakoza mutale meja lyafuuka linnyalye meja kakoza mutale naye kati the question could be Wamawood olowooza omuntu abuuza kyekyandireetedde mutabani wa Nadduli omusajja omugezi bw'ati okwogera byeyogedde kubanga kankubuulira ekintu kimu right now Bobi Wine omulala teri muntu ali perfect nekisinziira mistake mmeka z'okoze singa tutandika kubala mistake za President Museveni z'akoze ne zijjuza hafu ya Uganda kale otegedde kyangamba katosola comparinga Bobi Wine bwe muba n'akantu akasuwa akaleka Uganda ettala ya Uganda eryawa moyo omusajja Bobi Wine kyobola aba struggle kankikunyonyera bulungi struggle eno Bobi Wine yagitegeera struggle egenda kubeejo struggle egenda kuddira abantu abamu batendewadde nga babawadde ssente babasibye babakanze kyobola aba all the same nze bukyantandika kukola bintu bino paka wendi bivaamu I will always respect Segirinya because information jenina even now bamukeza kumachane bamuyiwako amazzi amabisi muga wegaana omusajja n'agamba yakyali musajja wange ekiro ne bakeera tolujja kulya kyago ne bamuyira amazzi amabisi oyo Segirinya n'olwensonga eyo nedda sokoline mmalize musajjawo toyagala mmalize musajjawo jakana akubeeredde ki notalina oli mukulu wange naye kyenjagala okugamba anti abantu bambuuza what could church okyolaba nga kyaviriddeko jakana can you get his number and talk to him listen yes I will talk to him kyenkugamba abantu nga mutunudde era njagala okugamba abantu nti abantu mwenna abali mu struggle balina bye bayitamu bye batabagamba ojja kusanga nga jakana ne family ye nga waliwo bye bayitamu bye batabagamba pressure ne bayitirako si ekyo tone nti omusajja abeera Luweero emmotoka nga 3 zisobola okusula mu Luweero nga zinoonya jakana ne bamusalako n'atunamu bw'ati n'atulya taata we kwafa abafe bafa ddadda n'alaba nga taata wamuga mwana gwe lwaki tova ku bintu ebyo otegedde abasajja bali basobola omusuubiza ebintu eggulu n'ensi nekyenjagala okugamba mukulu wange oyo nze mwagalako history era kyovula namugambye njagala mugamba dde mu history we atusomese 1902 bicha ekyokubiri osege kwa musajja atandika mu 1553 omusajja oyo alina obwongo
ekirala tosobola kungamba nabadde nyina omusajja gwendaba you can't nayogera statement nga bannange kakati bannange you know we are student of life nenjifunza Jakana yagambye nti uli akantu kano tone Jakana yagambye nti Bobi Wine yatunda struggle right bwe yagambye kati omuvubuka n'amubuuze yabadde mu interviewinga kati sebo waliwo abantu abagabuuza bagamba nti naawe walidde n'agamba Museveni tasobola kuwa ssente n'atakulabisa kati nze omugezi nenzijjamu ekintu bwe kiti njalo kiga Jakana bw'ogamba nti Bobi Wine Museveni yatunda struggle kitegeeza yagitunza Museveni si kyekyo tone kati ate gwatugambye Museveni wakugula wakuwa ssente akulabisa mbuuza di Museveni lwe yalabisa Bobi Wine yamulabisa amugamba Bobi Wine was going to hit me with the tingatinga oba kubanga Jakana nga wali mugezi wamazegede wood yekubye yagambye Museveni wakuwa ssente akulabisa n'atugamba Bobi Wine yatunda struggle di wood Bobi Wine Museveni wali alabisiza Bobi Wine di nze na Museveni alota ku Bobi Wine nga biroto byantiisa kale so Museveni asiba alota ku Bobi Wine nga biroto byantiisa that is the truth otugwedindako nja tugana mu program ndala ngenda nsibula nkulekere chaliwo njagalo ddeyo gambe Jakana ensa kyamwetaaga ekyamwetaaga it's not too late yep byonna byayita nze omukubakkiriza waliwo force nga Jakana okwogera ebyo fe twaguma nze bantutteko ne banteeka ewantu bwe bati nengamba ekijja kikole ki kijje kati Jakana asobola okubanga nga wali comfortable zone akeera kulya lumonde n'alya simanya fene n'alabako ku kitaawe n'asiisiita obonna obuwala bwe bonna bukaba Jakana owaye kakati ye nga bamukanga mumanye bana basajja bakanga bakwata emabega eyo n'owulira nga mbutufu olinga ali mu geyeena kali ga Jakana n'abalamu okuleka bakazi baabo obuwala bonna obuli eyo n'agamba waayi wizidde omusooka okole ki njagala oŋŋambire Jakana it's not too late. Two, we are shaming Baganda. Mwekamba bulire aba westerners, you tell these people westerners sirabanga abantu bali arrogant who are slow in understanding who are over whatever like westerners naye aba westerners babikirira obutamanya bwabwe n'obusiru bwabwe nimbye tone nimbye aba westerners ne wabatamanyi let me tell you nze sirabanga abantu bagezigezi nga Baganda omuganda ne wabate yasoma atuuka ewantu n'agaggawala kyovola bonna bamulwana abajja mu western region bagaggawala okimanyi nti ne wava muno abantu bali bamanyi mu western basajja baleeba basajja balabe waffe tumita basajja baleeba oyo amanyi nti abantu bamanyi muganda those are families ezajja mu ankole ne zigaggawala omuganda basajja bagezi kuba ne wabate yasoma look at westerners aba westerners if it wasn't this government serious tukirize obujagujagu bw'Abaganda tetubusobola bali sharp Abaganda bali sharp era kyobola bo westerners ali do wano mu Buganda kino kankiddemu waliwo omuwale yangambye nanjirayo ne card what ngamuvandimwe nanga wisdom ndaba programs zo naye n'ekintu kyoyogera ekituufu nangamba lekanye milioni omwana nayimira nga wow ngakavi nangamba kankubulire nenkuletera Abaganda banga bali mu kyalo nange nze nakulira wano nazalibwa wano bana itwawukana bali bonna balinga bali myaka enkaga nangamba ebyaddala biri bwe biti nze nerinyanga lyayina lya Kiganda nangamba ine kincho yogera westerners were born here bavandimwe were born here they are Baganda people they became Baganda era nangamba oyina ne kyoyogera nti wetudde waffe batusosula actually nanga atenze basusula nnyo ninga mutufu because azali don tuzike kapuzike bweni let me tell you something Abaganda oba abantu azadde mu Buganda don't start to shame yourselves. Jakana is not too late. Compose yourself. Tosobola kungamba nga tuli wano nti gwe botunula boti gwe bobalabalamu this fine is ekintu ddangala kati naffe tutandika okugamba nti Jakana kitegeeza kino kwamba mmanyi Jakalanda yes kulwobulungi bwokusigala nga tutambula nze sisobola kukeera kugamba genda omugambe nja mugamba Jakana vaayo gamba abantu bannange bantaddeko emmundu bankutta amabega bati
musajja bakwata emabega kajja kana oyo si ayina amanyuma baleka bamufumise bati yenna nawulyanga afa nanga bannange kangende nfume Bobi Wine ekyo tekigenda kusolvinga abantu bakyali basobola okusuubiza sente ne batazikuwa basobola okugamba bagenda kukuma kitaawo ate ne bamwettira. Don't make mistake. Don't try. There is no salvation. Bongamba nti Bobi Wine atunda struggle. Kati okay. Ani ajirina tudukayo munanga gwajirina. So Jakana, we love you so much. It's not too late. Nze sijja kuvuma. Nze naye mmanyi pressure. Ekyogeza Jakana kambabulire. Pressure. Jakana balabika bamusala Kaye. Tusobola okuba wano nga Jakana ali ku house arrest. No song. Okimanyi Jakana alabika ali ku house arrest. Jali eruwero. House arrest. Tusobola okuba wano nga Jakana ali mu house arrest nga bakera ne mugagenda okola interview. Genda oyogere bino. So no song. Amanyuma ne bamusindika wano. Amanyuma ne bagamba. Amukume mutase Jakana amanyuma balabika bamufumise.